This program contains content that may not be suitable for viewers under the age of 18. Viewer discretion is advised. Hey, hi, this is Kasuku. Now, no bagiyita Mercedes Benz tugimanyiddeko comfort. Naye ekyenjawulo ekiriwo aba Delta Cash balina gye bayise Express Car Logbook Loan. Buli kimu kikolamu express. Ojja wano n'oleeta logbook yo ne tuprocessinga national ID nayo gireeterako ne bank statement ne tuprocessinga okuva ku miliyoni 2.5 paka ku miliyoni 3 ng'ogenda na mmotoka ovulumula logbook nayo ng'otwala ng'ate tutandika kulaba okola ki bagise Express Car Logbook Loan okuva mu Delta Cash. Buli kiseera nzija na birungi nkubuulidde tobeereeyo fees ziganye tobeereeyo ekyana kikulemye okyakaza nga Delta Cash weeri tuli naalya wano wabi kanfuga ngende mu benzi yange. Is ordering your stock from China, Turkey and Dubai stressing you so much? Is it taking you months and months for you to get your stock? Just 1, 2, 3 and trade like a boss you are. 1. Talk to Iran Global Logistics on 0740 152 331. 2. Let us know whether it's sourcing or sending money to a supplier that you would want. 3. Enjoy our unmatched customer service. Trade like a boss with Ryan Global Logistics. Find us at Nabugabo Street, BBC Building, room N412. Call us on +256 740 152 331 or +86 180 723 935 15 or +86 132 502 15685 or visit our website on www.rangloballogistics.biz. Rand Global Air Express Cargo. We move anything, anywhere. Ruzungu kale kazuku tujikole sawa namba ruzungu. Ruzungu tugenda muzare kujere kutoka ntoko ndimbuzi ndi empuno ndi arabura babaddi abakyala wale somoyo manyembuto katonda ya chembuto genda weji waminge yabaweereza buno bukeke obutini singa babu mutwale bamusonseka mukamwa bwonna n'abufulumiza mu nnyindo. Sheebah alina guno omuggo gwa Musa wayitista biblia mu detergent. waliwo wanagambye ebola y'akasajja kasendi kalimba bannange esendi bannange. So, welcome to yet another edition of Kasuku Live. Art and culture. Tuba tuyingiddewo njagala okwebaza abantu. I've seen some reviews from some people out there. Ne batugamba mwebale nnyo omulimu gwe mukola n'ebisigadde. Yeah, we are still building on this. Yes. Ngabe nabasuubiza. Tujja tuuka time nga wano inawo muzindalo godnawo gwa no. Yes. Tugezaako okubeera tukitwala waggulu mpola mpola. Nenga kyo abantu batyaniriza ate show yajjira mu kaseera akatuufu. Omanyi nina kye nadde ngamba abantu ne mbaga nti Uganda weeraga ogenda kuba totyasobola kwewala kubeera fomo nga obeera fomo osigala bbali. Luli tubadde tukolera mu informo nga obeera informo ofuniramu ne kakati kye bali mu kuseetinga kati. Tola kati bino ebya sovereignty bill
teyo tegenda kuyita ne bajja kugiza bagirivising wano bayizo babande bakangamu balabe reaction yaba yes from here and there ne banagizayo nedda trust me tujja kutuuka ekiseera nga olaba nga amawanga agamu bwoga nti Dubai bw'okola ensobi oba oliawo nga message ejja ku akawunti batemyeko kati awo tujja gendawo kitegeeza bajja kuba balina otutukaka buli omu okubanga sente zo ziyita muki ziyita mu akawunti okubanga zitambuza so tewakyali option so eno show ebejjira mu kaseera akatuufu yes and the thing is lwakuba kale ennaku zino nali neeyima mu kasozi naŋŋamba ndowooza sheeyo mwagiraba naŋŋamba nti waliwo abagamba nti sikya asirise teyejjusa naye ng'osirikidde ki kale ennaku zino abantu abasinga basirise because ffe abasinga well some people want to brand us fools oba the people who have the mouthpiece betuvaayo okwogera byetwogera tebikwatagana so and there are certain things that are happening all over the world. Ensi ezisinga zagenda zeetereeza kati waliwo ebintu ebigenda okubeerawo nga oba oyagala oba toyagala birina obbaawo but of course wajja beera mu politics okulaga abantu wano ne wali but the truth is n'abali mu opposition be bajja they will want the same city they will want some of these laws to come in place because kati ebyobufuzi ekituufu kati tebikyazanyirwa mu nsiko anawamba gavumenti yalina kuzanyira ku either internet oba ku ssente full stop yensonga akyola nti ssente zitambula nnyo mu gavumenti eno ate waliwo yabadde annyonnyolamu nadde njogera n'omukyala Aisha aliyeyo US naŋŋamba nti lwakuba nti kale mmwe ewammwe president ayagala buli kimu akyambale naye eri mu America ezo grants bino byowulira president yadde bali biliyoni 5 biki federal government eteekawo those grants nega nti kati nga bola tutaddewo biliyoni 10 z'aba YouTuber oba z'aba TikToker ne babalaga bulazi process mwalina okukola ki kati gyeziri ez'abalimi ez'abali mu industries tukitegeera naye kati lwakuba oliyanga nti lwakuba kati mwewammwe president ayagala atuula agambe mbawadde biliyoni 5 anti kati abantu abamu kye balema okuappreciatinga kimu buli president wajjira mu ntebe wabaawo issue eri on top of the agenda president Museveni we yajjira mu ntebe the key factor yali security nga tulemeddwa n'okufuna gavumenti eweza emyaka 11 mu ntebe kakati ng'omuntu eyali mu military aba amanyi biki ebya drivinganga enarrative eyo sente okubanga weziyita tolabawo military okubanga weyita tolabawo bano bakola bino tobimanyi okitegeera kati ye yali mu intelligence kitegeeza byakuŋŋaanya bingi kati ye bw'atuula mu ntebe nga primary threat ye security yali alina okumaamira buli kimu okukakasa nti alina amaaso ku intelligence ya buli kimu okitegeera abasanga muteredde nga alina okubakubamu olwatika abe ng'asobola okufuna intelligence eno n'eno era kimuyambye okubanga asobola otukuuma ng'eggwanga liri stable okumala emyaka emeka emyaka 4 okitegeera kakati omukulembeze omulala anajja ng'ekibuuzo kya security kimaze okuddibwamu kati ye alina kunyweza okusinziira ku president Museveni waleese asibye security kati ate ye asobola okujja nga threat ye economy na corruption era olaba jje n'omuhoozi bw'aba ayogera ebintu byasinga okulemerako corruption na economy okitegeera era agezaako okubanga ayogeraganya n'abantu ab'enjawulo n'omulaba leero n'agamba bwenkwata gavumenti gundi ajja kubeera minisita wa kino okusinziira ku competence yabo mu bintu ebyo kitegeera kati ye bw'anajja Katonda n'amuyamba omukulembeze yenna anaddako ne bw'ataabe muhoozi kasita asobola okuandastandinga grounds president Museveni kwazimbidde security then kati ye asobola okujja nga ate ye threat ye economy era ojja kulaba nga ebintu byakola bitwala mu direction eyo tutereeza tutya economy kitegeeza cutting down ku corruption cutting down ku incompetence mu government cutting down ku improving bintu bya innovation n'ebirala ebikola ki ebiringa ebyo kitegeera so at least omuntu osobola okumu appreciating ati kino akigusizza naye lwaki factor kye yamuleeta okitegeera nsobola okuwa example ya kino Kasuku abantu abagenda ku Bulaaya eyo si buli omuntu primary ye bakunoonya ssente eriyo omuntu nga Uganda ali bulungi ebyaddala ne n'agenda e Bulaaya n'ayoza amasowaani n'anaaza abakadde ng'ayagala kintu eki ng'ayagala passport eyo emusekiwalingira ebyobulamu in case of emergency okitegeera ng'ayagala passport eyo
emwanguyize ku kutambula nga n'atambula mu bizinesi ye. Kati ye ng'emyaka gye 5 agenda kugisaddaaka naye ng'ekimututte era ng'asobola n'okubanga ne ssente ezimulabirira oluusi ziva na Kampala gye bali bangi. Yes, naye nga kyayagala. Kati neebaayo omuzadde n'akwata abaana be n'agamba bwe mba nnina obusobozi kambatwale mu sisitimu eri oba mututte Sweden oba UK afuna akatabo kitegeera. Kakati gwe bw'omusangayo ng'olaba oluusi omusanga yeebase mu ssaawa z'okukola akola essaawa ntini oyinza omwesigulirako. Naye oyinza okuba nga gwe primary goal yakutwalanga ewaka gwe olina okumenya kaasi y'obwavu nga bw'ogenza ate kuyiriba tandika kukola kikuzimba okitegeera. Kakati abantu abo tebasobola kubeera ku footing yemu okitegeera. So to understanding ye President Museveni wayingirira eggwanga what was the threat then. Kakati tusabe nnyo anaamuddirira anyweze security kati ata prioritizing in the economy. That will mean fighting corruption and incompetence. So, like we had started, thank you for the reviews. Yes. And yeah, slowly by slowly we are moving there. This was just a by the way, as we build up to the bigger discussion now. Today, like I always tell people, I'm passionate about journalism. For me, that is my calling. These days, I'm so passionate about mental health. Because of abantu bambuza nnyo Kasuku and mental health. Into your mental health eyo ne wetu watusoma. Terms ezimu zinzibu waliro zikwata. Kino sima ya ADHD. Sima ya lole utegira. But at least me, Chembanyi, with the mental health, is I've dealt with the people in real time. So I know exactly what people are going through. Irebi mukuyanziza yo soma psychology nebisigadde. I want to make sure when sobolero yambira abantu because one tubadde tuogerera on in informal part kati obero ina kyosomyeko bero ina byotegedde muno ganti kati wano nja kikola. So that's where my passions are. And now okay, lately social media I try to make sure kati nga bino bya podcasts YouTube nsobola okubeera nti mixing and journalism sometimes. So that, because now it's the business we are doing. And I always encourage people nembaga nti bobo sobodde jangu mukantu. Yes. Era njagala okwaniriza muganda waffe Sheebah Karungi, Uganda's toppest female musician. Yazze mukantu. Aina podcast ye bagiyita Let's Talk About It. Yes. Have you watched? Nagirabyeko. Yeah. Naye kyenasoose okusiima omanyi bino ebintu bya content abantu balina okitegeera bannaye sound kintu kikulu. Omuntu asobola okuba nga ekifaananyi kikyakusumbuwa naye bw'astruggling okuwulira ng'agira nti jjukira okitegeera. Kati then Sheebah yajje n'agireetera ddala mu respect ye nga Sheebah nti oli w'amaanyi olwedda akasente okayina lighting nga mulungi ka setup ke kali clear then ne sound nga avaayo bulungi kate bye ebyokwambala olwedda ebyabikola ki abitegeera okitegeera. Jjukira business eno yakuliisa matu na maaso. Omuntu akulaba wakuwuliriza kyo kitegeeza endabika physically ne sounding yo eba ekola ki eba ekola. So Sheebah, welcome on board. Webale kujja. Yes. But what do you make of her entry, some of the videos you've watched? Videos zimu zendabyeko. Sheebah simanyi lwaki sometimes bw'atuuka kwogera ku bintu bino osobola omu understanding. Entertainment industry eno ngamba nnyo abawala abaneebuuzaako nga baagala ogiyingira. Mugamba tulina okuba n'emitima 8. Ng'ogijjamu. Era bw'osanga Sheebah girooti. Bw'osanga Lydia Jasmine girooti. Bw'osanga Spice Diana girooti. Gwe buli gw'olaba ng'agibaddemu n'agiggusa n'agiwangaalamu eri ebbanga. Newankubadde abasajja tufuna okusomoozebwa mu industry eno naye ku mukazi kisukkamu okitegeera kubanga omukazi abaako bingi omuntu byasobola omusuuza bifo nga tannamuyamba. Gwe omusajja olina bitini pozi ng'omusanze yayonooneka wamize naye bisigadde we have less. So kati wotunuulira omuntu nga Sheebah ne background ye gye yava najja n'aba ng'akikubye okutuuka awo. Of course omanyirawo nti alina entuumu ya challenges zazaakola ki zazaayitamu okitegeera. Naye kakati wano waatuuse ku level kwali n'ekintu kyayagala okukola ekyokwogera eri abantu waliwo wasoundingiramu bitter.
ate ku nsonga ezimu okitegeera ku nsonga eziri sensitive ndaba oyogera ku kintu kya mental health bwe tugatta ebintu bya mental wellness ne tugatta ne communication delivery ekola ki ematalinga nnyo okitegeera so waliwo womulaba nga alina topic gyatuuseeko ng'ali Peter n'alumamu ne ku mannyo n'asibamu n'anonoga Sheebah salamuuko kakkana bw'obanga oyagala point eyo etuuke bulungi ate ereme kufunibwa mu ngeri nkyamu then olina okukola ki olina okusalamuuko okitegeera so nze ndowooza naye alina okwekolako omulimu nga ye naddala nga ze mu communication kuba wansi wojja Walukagayimba n'agamba nti oluyimba lw'oyiya ng'omaze okukaawa kizibu nalwo okuwooma kitegeeza oba ogenda kutwala okitegeera kati n'eyaluyimba kennyini alina waasooka n'anyiigamu n'awandiika era ogenda okuwulira ng'ebiri muli nga yenna gwe bigenda otuulako ajja kubiwulira okitegeera so Sheebah I believe owootuuse weewo naye olina okwongera okwekolako omulimu munda n'okkakkanya bitterness eyo naddala ng'oyogera eri abaana ab'obuwala abaana ab'obuwala ekisooka abaana ab'obuwala be bakuza abaana abakyala be bakuza abaana okitegeera ng'ovudde ku bino ebyokuba nti abakyala bakola na biki abakyala bafuna obudde obungi nabaki n'abaana ate ekira abalina soft sport eri abaana ebiseera ebisinga kizibu osanga maama nga ye mukambwe kaakati ebiseera ebisinga maama wayitira Kasuku nagaa nti kaakati kitaawo kajja onoowulira kiba kiganye nga soft power eganye handi power nekola kineegaana so tetulina batwala mu direction ya kubakalubya mitima nga banaabeera mu bufumbo n'okkuza abaana okitegeera era nze nzikiriza nti ku bintu by'obufumbo ebyo mu creative industry Sheebah mu kifo ky'obyeyogererako nga ye nze nsobola omuwa referensi z'abantu basobola okukyaza nga bazze kwogera ku ekyo kyokka okitegedde Zuwena Kirema osobola omukyaza nga azze kwogera ku nsonga z'obufumbo kuba okkuuma omusajja nga Bebe oyo n'omusigaza ebbanga lino lyonna n'asigala ng'akyaliwaawo wabaawo ebintu by'okoze omwana owa bulijjo by'atasobola kutegeera nga badde ayingira buyingizi kuba abantu asinga bakirabanga walk in the park bw'otunuulira omuntu kati nga Babi Kyagulanyi she would be the right person okujja n'ayogera ku bufumbo ku bintu ebyo that matter is very sensitive abasinga abagirabira especially in their sphere okitegeera abasinga abagirabira ebbali omuntu omulala gwe nyiza okwogerako lwakuba ye kati baamugaana mu kamera ye beautiful mukyala wa Kasuku n'asobola okwogera ku bufumbo bulungi nnyo kubanga Kasuku as a student of psychology Kasuku oyina social media we yakeerera ku makya n'ekuyita mu nnanfuusi ng'egamba Kasuku kyapuliikinga si kyakola okitegeera kaakati bw'obeera n'omukyala nga alina okuba nga mental ali strong okwawula Kasuku ali ku mulimu agamba nti omukyala omunene omweru ow'amabina kyokka ng'ateeka aliyo si munene si mweru w'amabina jjukira abantu abamu babeerawo awo Kasuku kati omuntu asobola okubeera kangeze oba muganda wa mukyalawo oba mukwano gwe akaba bbaawo byali mu kwogera na biki na biki Lwakasa oyo abaawo kati omukyala oyo kubanga asobola okubuuka olusozi lwa Lwakasa oyo n'asigala ng'akyali mu layini n'amanyi ekyamuleeta n'asigala ng'akikwasaganya kati eyo experience nayo ndala abaana ba bulijjo ennaku zino tebabikola ki tebasobola kubitegeera okitegeera so Sheebah topic ezimu eziri sensitive funayo ku banna abali mu creative industry bosobola osharinga nabo space nga bazibaddemu okumala akabanga okitegeera then kijja kwongera okumakinga sense kuba Kasuku nga gwe ali mu mental wellness na biki nzijukiza nnyo abantu tulwanire nnyo family foundation okuddamu okunywera bwe tutalwanire family foundation kuddamu kulwera tetulina ggwanga mu biseera bya maaso kubanga eno matiriyo yenna kati bano bakasirye bakasuku bamutyaba bonna be mulaba mu ggwanga bazimbirwa eri ababateekamu ebitandika ebigenda okutambuza obulamu bwabo bakola kibali eri okitegeera so it is a very sensitive matter nja kusaba weebuuze ku banna abakirimu gweoyinza okuba nga byolaba ebitakola ng'ate bwe bebikumbya abasajja baabwe oyinza okuba nga olaba omusajja okugamba nti agenda kutambulamuuko kyakiva ennyo naye ng'ate yezuwena kyasaddaako okusigaza obufumbo obwo nga butambula kati alina okunnyonnyola lwaki oteekeddwa okukisaddaaka pulakitikale si bya fiyole kubaga amazima abantu balina laavu ya telemundo nkisingaako mu matu ebyo tekola ekoba mu firimu okitegeera so smart eyo nkusaba bano abantu bonna obamanyi era nkakasa bonna basobola okuliplayinga ku kolero naddala nga kikwata ku ki kikwata ku family yes naye nga other than that ajje Kasuku world over abantu bazze ba artist ti aya ina podcast ye ate tambula bulungi Fati Jo ne ibamuyitani yoba ye yada Fata ndi yada no balina podcast yaabwe ate tambula bulungi Ricky Ross
naye yakoze eyiye ate etambula bulungi. Kati ye Didi nga tebannamusiba ye ate teyakola podcast naye yatandika omukutu gw'amawulire gwe bayita Revolt. Kati n'akuŋŋaanya aba DJ abaali abakabi. Waliwo show gye bayita Drink Up Champs bw'oba otera ogiraba eyo nayo show ya Revolt ku platform ya Didi lwakuba we yafunira ebizibu baamuggyako ku leadership nga tebaagala byaffectinga company yo kitegeera. Kati ye yamanya nti akantu kazze ye nga ye tasobola katuulamu naye ate asobola okukayinvestingamu n'azimba media empire namba erina abawandiika erina podcast ez'akabi nnyingi nga ziri under Revolt. Kitegeeza baatandika okwesetinga into the future. Okitegeera kakati tekibaamu sitaani omuntu okikola kyo kikola era nayo stream ya income yakabi era Sheebah aba alina okutunuulira eyo podcast ye ne kugundi ebeereko ku Spotify mu audio mu video na biki kuba already sound akola ki amulina. Okitegeera era example gye nsobola okuwa abantu ebiseera ebisinga abantu bagamba nnyo abayimbi bajja ku TikTok buli kaseera bali ku live ne bakuba kerere mu butamanya ne bagattamu Bulunoke. Okitegeera nanne gwe nali naye nga Bulunoke si muyimbi ayoyo okujjako ku TikTok live nedda. Muntu eyakeera ku matya n'atandika show ku TikTok live erina essaawa zeetandika erina omulamwa kwetambulira era ne bw'aba anaakyaza abantu communicating as a regular show era n'agitransforminga into a business nti obulanga abufuna kati atandise n'ogizimbirako business eziki ezize. Kati Bulunoke si muyimbi ajja ku TikTok live muntu eyatandika show ye naye nga yasalawo kugirwaningira ku TikTok which is 100% acceptable. Kubeera ojja kutunulira Bulunoke nga success ye ya music ne byafunye mu music tosobola bikomparinga ku byafuna mu show kitegeera erina n'erinnya abantu basinkanye ne ssente zasobola okukuŋŋaanya compared to music ne show eno tosobola bigatta. Kyokka ate ogenda kulaba nga ate ne benefits ze yandifunye mu ndongo zigenda kweyongera kaka kitegeeza nti ensi weekola ki ensi weeraga. So congratulations Sheebah kalungi n'abantu abantu nga Bulunoke osobola omwebuuzaako engeri ya handlinga pressure kuba naye yali muyimbi ne kati olwaleero ayina ki ayina sheeyiyo kitegeera. So and I think now it brings me to a discussion I think I've always wanted to have with people. Abannayuganda lwakuba nti kale tulinamu problem we have an issue of ignorance tulina an issue of illiteracy and then of course me I'm a firm believer there is also an issue of just stupidity. Abantu tulina abantu nga just bo basiru and I will not say I'm sorry to say it is a fact. Bajukize nti okubeera omusiru kiba option kiba comparison ate abantu era basinza okufunamu kati basiru bebasinza okufuna mu mbeera gye tulimu eno nti osanga omuntu ng'avuma abantu mbu abo talina mulimu atuula wansi wakati otegera kyegamba naye atalina mulimu agamba nti oli talina mulimu wennyini platform zezimu oli zaaliko gwe z'okola ki kwoli kwoteeseza era kwe kukusasuza okitegedde oba koze amplifying eddoboozi lyo oyogere kyoyagala oyogere abantu bakikole ki bakiwulire. That is one. Then two, I know there are cases when people come on social media and for them it's just about the hype and all those things, but over the years we have seen everybody who has taken that direction they don't go that far. So you cannot see someone doing what we are doing today, tomorrow, kati, for example, me, saa satu ntandika morning show, saa satu ezokumacha, paka nyachitundu. But benjimaze kati nga leero, ne ntandika ne Kasirye. Ngenda kushootinga ne Munyagwa, male shootinga ne Elijah Kitaka. Tosobola kuŋŋamba nti kyenkola sikitegeera, oba sikifunamu. Because even if, nemera ngamba nti I'm starstruck, I cannot be starstruck by Elijah Kitaka for 10 times. Nembera nga ye, I'm so starstruck with him. Jagala kubeerawo nga nyumya naye buli kiseera bwe mu interviewing. Definitely mera manyi that as a business I'm bringing Kasirye. Kasirye alina kyanyongerako kino oba nze nina gye nvuga gye ndaga gye manyi gye ngenda okufuniramu kino na kino. So njagadde otandikira awo abantu bategeeza nti the world is now moving. Bwogera n'otunuulira n'adde tulina group yaffe bagiyita Media Wolox. Omusajja yadde agamba nti
Rio Ferdinand kati yafukanga Kasuku. Yayingira ddala akantu. Olinaga nti ate batya naga Rio Ferdinand ayina YouTube channel 1.5 I think million subs. Yes. Okitegeera ateekayo akantu almost every day. Ayina sports agency number. Okitegeera. And broadcasting y'akantu. And he's making money. Now, it will be foolhardy of you to sit down and enjoy a video of Rio Ferdinand on YouTube and then think Kasuku is doing nothing. Yes. It should be showing you where has the world moved. Yes. Lori Rio Ferdinand nga tumulako mupiira aguzanya. Bw'aba amaze tugenda mulaba ku Sky nga pandit. Which is okay. Naye ate kati omusanga ku social media. Yes. Abamu wasanga ku TikTok, abalala basanga ku YouTube. YouTube is a platform asinga the professional part gye bakozesa, maybe in a podcast. Yeah. When you look at Gary Neville, he has over like 5 podcasts that he's doing. In fact, yaguze ne omuvuko olyo wa muyita batya ono Mark Goldbridge. Abadde ayina gundi ye gyakola about money and all those things. Okay. Naye bamuguze emitwalo gya pound oba 5. Namuzza wansiwe. Kati namuzza wansiwe. Kachina gye kikulaga nti kati ensi etandise otambula. Kati bw'okireeta wano tuyina sit down with Yana, wagira be yali ya Juliana, kati Sheebah uyaze. Tuyina abantu bangi at some point ne Farida yali ayagala tandika. Maybe I think time nemukwata she'll eventually do it. So many people are now in this space. You know? Nagamba kayinza okuntuka. Nacho kisoboka because change jakaawo nti this is now a business. Yes. And people are coming. That's why nze nkubiriza nnyo abantu omulanga nti jangu come to social media if you can monetize your TikTok like people are doing. Today we have monetization on TikTok. Yes. We have monetization on X. We have monetization on Facebook. Instagram. We have monetization on Instagram. Snapchat. We have monetization on Snapchat. We have monetization on YouTube. I think ane podcast ereza audio Spotify na video. Aha, nazo erezi kola ki. Nze nina the Kasuku Live podcast. Ebaddewo kati emyaka 3. Kweri. Naye kitubonyaabonya kati content. Nti tulina okukwata ono, ayi tulina n'okukwata oli. You know, because tuba twagala tugezeeko oku differentiatinga Kasuku Live, this content, ne the podcast content. Okay. Oba okitegeera. So we have tukyafeirinze or drawing at that line and of course creating time because then you need to shoot maybe like 10 podcasts. Then you season them, nozita again, and you know all those things. So you can't reject. So when you go to Google, when you go to Spotify, Apple in a podcast here, Apple Podcasts, no searching other Kasuku Live podcast. Kwetuli. Yes. Kwetuli, we have like maybe 4 or 5 podcasts there. So twagezako kukola. But of course, ekyo nakyo kakikomya ku kyengendo okwogerako. Nti nga bengamba abantu nti mojje. Yeah? Social media is driven by numbers. Yeah. That's why nasanyukiddeko nnyo Sheebah benalabye ngazze. However, now, ngenda kusooka ku, okay, kansoka addressing Sheebah. Let me first address Sheebah nga ye. Nti Sheebah nga ye, kati challenge gyagenda ofuna. Kwe kwawula Sheebah omuyimbi, okitegedde, ne Sheebah ono w'akantu. Because akantu, waliwo otuuka feeling ne ziyitirira, opinion zo nga zijja kuhatinga abantu. Okitegedde, it's not like an interview nti spark ekukutte wano, kabayiti kaddakiika 3-4, you know, oba zino interview nga mwasuze mutya, oba dabita, you know, all those things. So, struggle gyayinza ofindinga, or drawing that line. We hope she makes a good host. Because now going forward, eri about the introduction of Singapore tulabye week eno, naye ayina abantu beyakyaziza. I'm sure she has like 10 episodes because I know like 4 musicians abaali bangamba, we are going to shoot with Sheebah, we are going to shoot with Sheebah, you know, earlier on before she came with all of this. Now, olina okutegeera abantu bo fena gye tuli, omulimu gwo guno, bw'oba badde muyimbi, bw'ojja mu bino, waliwo ekiinofa. Beba byombi tebifudde. Otegedde. So we stand to see how she's going to be able to balance this and that. We have seen it before. Juliana yagikola and kati ndoze badde omuddemu omwaka nga mulamba. Yakola season esooka n'awummula, nadda yakola season ey'okubiri n'addayo n'awummula. Yeah, but kati kuba season ey'okubiri it's almost a year. So kati abantu asinga bagamba nti akantu content yono omulaba si okuleeta omuntu n'atuula wano naddala abantu abasinga abe baagala si byangu
nze kati ngenda kuwa example ya Drake Sekeba natuula naye wano yambuuza ebibuuzo okumala eddakiika aga kino kiri and now people these days people are very cautious they don't just want to say anything you know we've invited people like Semunju Nganda here and nabeera point blank nawe nagamba Kasuku abantu eyo social media they need to represent things oyogera ekintu omwana ku TikTok n'akisalamu actually recently Honorable Munyagwa yankubira essimu yali oba ayogedde teyayogera ku mulya nnyama naye oli n'akwata ekifaananyi kya mulya nnyama n'akiteekawo mu mboozi kyali kitegeerekeka Munyagwa abo bakootinga bulungi kati kuba abantu bakiraba mulya ayingira Honorable Munyagwa naye anti jjukira ye tamwogedde kati gwe onaakikwata n'akiteekawo Honorable Munyagwa yafunza nnyo n'agamba omubaka biki n'amayiza ng'agamba weekampala wano kati alizetira omubaka w'ekampala eyakamuyingira ate yaliko akanyoolagano by'ebitabo anti baakugamba nti nze nali ngamba mulala nakyo kisa okitegeera so some people fear that so I'm hoping Sheebah you strike that balance but going back to the content now is about the numbers after you have the numbers how do you maintain the numbers comes with what type of content are you doing and why are you doing that content because now people want the end result. For example, Kasuku nze nkola content when they ask me why do you do this content I want to make sure people have a smile on their face because people are going through so many different things so as learning informing is secondary I just want to make sure people laugh people are happy then once they get that they get the information, they get, maybe sigadde. Yes. Now, what abantu abasinga benjogera nti mujje mu kantu. Bino tebabijjukira. Era abasinga ogenda okulaba azze naka Kasuku twajja naye kati agenda olaba nti okufuna basaabu 1,000 watch time ya 4 hours oba 2 hours si kyangu n'ategeera nti abasajja balina kye bakola. That is one. 2, what is your monetization? Because you see most people now have come 6 months down the road are failing on monetizing. Omulimu ne gumukeeta oba okitegeera. Yes. So you buli muntu ajja mu kantu nze nkwegayiridde soka weebuuze ku bantu abali mu kantu. Obabuuze mukikoze mutya. Ekyokulala first noonya that unique point that can give you the entry. Oba okitegeera. Because most people come baga nzija kukola Kasuku byakola and many kids mu journalism school because twabelanga tukyalina okuspark abazzeeyo oyogedde nabo nokatya so what do you want to do nze njagala kubeeranga gwe nomuga nti ekintu kyokubeeranga Kasuku already wendi si mubi nti oba ntidde nti omwana ajja kukola ki era nomuga nti kati already wendi ekyokulala kigenda kutwalira bbanga ki okubeeranga yi because society may not accept you immediately nene employer jagamba already waliwo oba otegera kyeggamba so it becomes a little bit tricky but that is more about akantu kagumumu to be honest enough eri abantu abajja mu kantu ne woba ojja mu kuyimba si kirungi kwagala kubanga muntu naddala ng'okimanyi nti omuntu oyo ekyo kyakola ate yekwalira era mbabulira bangi mulemeddwa endongo bangi mulemeddwa ebintu lwa nsonga gweoyagala ojjoobenga gondi omuntu akyali active mu business gwe kitaawo wamusikira akyali mulamu okitegeera tebasikira akyali mulamu there is something unique ekiri authentic about you kyosobola okuzimba overtime nekikola ki nekikula the biggest mistake Kasuku abantu gye bakola yeyobutaba bintu time okitegeera nti omuntu ajjanga awulira ayagala numbers ziyiikirewo nga bukola ki ekitasoboka naffe twatandika bwekityo only that the age we had fe twali already mu maaso g'abantu so nga maybe kisobola okwangu era kati nga boolaba Sheebah you see she has 6,000 views in 11 hours which people even struggle to get lwansonga ye Sheebah already ajja mu kantu tajja yekka ajja n'erinnya lye nga Sheebah yazimbye overtime
ajja n'akabondo k'abashibaholic abalina okumusaakanya n'okumutema era nga balina n'okwambala oyo yenna anagezaako challenging akantu ka Sheebah kati olwedda ajja naki ajja n'ejje kati bw'oyagala okwegeraageranya ku muntu ajja n'ejje kiba kigenda kukola kigenda kukulya kene ekyembagala kyoyagala okwegeraageranya Kasuku ne Kasuku watandikira YouTube channel ye ng'ate olwedda ali ku ddembe efe bw'awulira ku mpewo bajja ne mu YouTube era ng'olukyogera noga ebisigadde ku YouTube era nga bakola nga bajja kitegeera kakati naawe olina okuluka olugendo lunojja ng'ozimba mpola mpola ekyamazima w'oba oyagala okufuna legacy eri meaningful ne monetary value eri meaningful olina obutatunuulira nnyo views z'amangu ku ntandikwa n'obaako kyozimba ekiri authentic abantu ne bajja nga baki accepting over time okitegeera nze sibangako na buzibu bw'ekyo kyovula ntambulanga bwe ntambula siri ku pressure sirina gwe neepimako kuba sobola keera ku makya ne neepima ku muntu ng'amaze mu media emyaka 10 nga nze nakatandika okukola content emyaka 3 kitegeeza nkyalina olugendo lwange olw'okola olw'okutambula nange 10 years later eryajja kujja nga bw'anaayagala okuba nga nze emyaka 2 kijja mulema naye ng'ate bw'ayagala okuba nga ye n'azimba overtime kijja kukola ki kijja kukola kitegeera so n'ekintu ekirala kyenjagala okukoonako katini highlight y'abantu abalowooza nti content creation si mulimu ekisinga okuluma abamu muli bakulembeze you are leaders and today ensi ebeera mu buzibu okuba n'omukulembeze atategeera maanyi ga communication na digital media buli wootuula kangeze ku Sanyuka TV n'ogamba abali ku YouTube tebalina kye bakola kitegeeza as a leader you haven't appreciated that digital media extension ya media era kuliko n'ekigambo media these are all media and that's even taking over okitegeera kakati olwaleero nja kuwa example media America ebadde ensi y'amaanyi nnyo mu propaganda mu mawulire geera mainstream media esinga obungi same applies to Israel okitegeera era ng'ebatandika okukuba bakuba mu lutalo lw'amaanyi ne bakuba ne mu pokopoko twageza oyingira olutalo luno ng'obusajja bubeetegekedde nga nabo bukitegedde nti pokopoko akola obusajja bwagenda ne butandika okukola kye bayita lego videos mainstream media amawulire geegaanye okukola bagenda ne babuteeka ate baziteeka na mu rap music yennyini ne bakuliyetinga oba lyrics baziwandiisa AI ne bakuliyetinga bukatuni kakati ne bata video za katuni naye nga zerapinga ku situation egenda maaso amawulire agali mainstream ze gaaganye okukola kyokuteekayo millions and millions of people ne balaba ate ne batandika okuliyetinga CNN kyeyatugambye ne Lego kyatugamba nakyo kituufu okitegeera kakati omuntu waabanga ali mu bukulembeze ng'ekyo takimanyi nti olwaleero osobola okukopayira ni kyekoze nga Lego videos naye nga gwogenda zikozesa kulanga tourism ye Uganda oba Uganda kye offering eri ensi naye ng'okirese mu kati uniform oba otaddemu rap oba otaddemu country as long as you are going to attract people then kitegeeza tomanyi nsi gyeri mu kulaga wabula ate omanyi gyekola ki gyeva okitegeera so bw'obeera eyo ng'okyalowooza nti content creation just kintu kyakubeera okusaaga era emabegako awo nalabyani yabadde Flaviana Mulindwa yabadde n'ono mwala Zaira ng'ayogera ku red cards ze n'ayogera nti namubuuza wano baabasasulira ki nti my presence nebayo mu comment section abagambye nti your presence what ne bonna abagambye ababadde babuusabuusa ti presence yo liteyina kusasulirwa nga bonna bamumanyi era nga bamusanga ewatu bonna basobola okuyimirira ne baloba ne bagaza Zaira oyo kati what makes you think that presence is not worth paying for nga gotaddemu nedata ogira and then of course she has ngabe nkugambye nti content kati social media digital media content creation is about the numbers yes and she has the numbers and then actually chindeta ne ku wembadde njagala okwogera abantu mujja kunsonywa I'm passionate about these things lwaki because kati nze ngenda kugamba nze betwaberera ku university ne bagayi bange nalabanga betukolera awamu you know the real fruit of your hustle bobanga ngoyagala omanyi ebintu nti kati you know nze abantu ndibagamba nyo ne balowooza nti Kasuku biki it's not even the time eno gyomala ngo hustlinga olweggulo otudde ne bagayi bo round yeyita nawe n'ogamba twale round you are around people you genuinely love you can afford noga nti naye leero njagala kulya kanyama kali kyekikutegeeza nti kati obulamu bw'obwagalira we bukola ki bw'okeera ku makya kati abaana bawummudde
fees n'ozisasulayo ne zigenda n'olaba nga you don't have, you know. Kati nze ngamba nnyo abantu nti abavubuka bangi, because nze nakolako ebintu byotukozesa n'ebisigadde. Abavubuka bangi kati olunaku olwaleero ebintu ebibabonyaabonya byangu okusolovinga. People are talking about unemployment. But ekibonyaabonya kati abavubuka kiri kimu. One, tebabasomesezza nti TikTok sigenda kwasamirako. Okitegedde? Nti X, today people are putting videos. Kati nze ngenda kuwa example, nze nande simanyi nti X monetizinga. Like that much. Okutuusa omusajja nande nina omuvubuka gwe njagala naye Tomiri ng'abinnyonnyonnyola awo. Nagenza okukeberayo mu settings. Ng'olwedde nina kagundi akangamba you are eligible to monetize. Ng'olinako nako bukuuli. Yes. The only challenge now we have is they cannot pay you through Ugandan accounts. Obeera olina okubeera ng'olina Stripe account. Kati kitegeeza olina okubeera n'omuntu webweru w'eggwanga, you know, and all those things. But people are doing content. Okitegedde? Otunuulira abantu nga bamathake, they are doing content. Tunuulira bano abavubuka tuli bulala family. Solomon Kimera. They are doing content. Gwe babasasula, for example, kati Kimera basobola omusasula nti twagala kole content wa Airtel. N'amukola naye ate content yennyini. N'amukolera ssente. Kati abantu baffe bo ekizibu kye tukyayina. Nga bwe balabanga abayimbi nti badongo, wamala kuvaayo abachallenginga. Nebategeera nti ekitegeeza these numbers can be backed up here. Nezitufuukira ekizibu. Now it's the same thing now we are having here. Our people have not yet realized that content creation is a job that can really earn you money. It's an advantage. That is why when agenda ewa president, nemwa nti Mr. President, tetwagala ssente. The first time we went, nemwa nti ate twagala ssente. Tusobola okwekolera ssente. We need to streamline the business. Waliyo embwa ezanyi kusamira. Naye kati saawa eno bagamba nti bali ku exobo ono Gideon ono president wa kwekiriza kati yavuddeko. Yavayo n'agamba abantu monetize. Naye nga tebabitegeera. So that is why we are saying people say Kasuku baba $1,500,000,000. Yes, $1,500,000,000 is a lot of money. But you just imagine we are 1,000 people. $1,500,000,000 tesobola kukola this space gye tulimu wano. I mean 5 million. Buli omu nga wakufunako abantu 1,000. Kitegeeza buli omu afuna $5,500,000. We can't have this space. The furniture alone is 5 million. Nolaba Kasuku. Otegeera. Eriyo abantu abamu nkumanyi oluusi otera okumma amasannyalaze. Kati nsaba abantu bonna abakomplaininga ku the 5 billion ne rakasa eriwo. Bwe baba nga tebasobola kugoberera kuva ku suggestion y'okuva mu Jazzways jjajja yasooka paka bwe tuli wano. Abantu abo tebadiservinga time. Omanyi Kasuku nze nina ekintu kimu. I don't sell to the unsellable. Nze we mba nkola content. Saagala nnyo kuguza muntu ataguzika. Ng'akimanyi eriyo omuntu gwe mmanyi nga ye tajja kutegeera. Nina be nateeka ne mmanyi nti otajja kukitegeera nkyogera. Era n'ensuubira nti bwe nnamusanga mu comment section agenda kuwemula. Okitegeera? Ne mmanya nti nina be ndi mu kuguza mu selling to the cerebrals. Okitegeera? Eriyo ebintu ebimu bye tulina okulekeraawo okunnyonnyola abantu. Nze nzizenga nti ngamba nti time etuuka n'ogamba nti nze nina abantu weesanga bino tubeera mu maduuka eyo mu kibuga kati nga weekolera engoye za ku Arua Park Plaza. Omwana najja ng'alina by'atunda. N'omugamba ekyo ky'otunda wano tewali agenda kigula. N'asigala ng'ayimiridde ayagala kunnyonnyola nga bano mbamanyi. Kino ky'olina tewali akyetaaga wano. Kati energy eyo genda ogimalire wali kola ki? Walala okitegeera. Awuliriza n'agenda alemeddewo n'alemerawo n'annyonnyola. Bwamala okunnyonnyola ne bamuga kale tujja kuddira. Kuba bo tebalina mutima gugenda mugamba ekyo kitegeera. Naye nze ebintu byenjize mu nsi Kasuku. Saagala kumala budde bwa muntu nga naye bwe saagala muntu akole ki amale bwangu kitegeera. Kyovula ebintu ebimu ku byensinga okulwanako kwe kuuma obudde. Omuntu wangamba tutuuka ano ssaawa bwezi tinwana nnyo kakasa nti bwe mba mpisizzamu eddakiika zirina kuba nti nikuba nkimanyi alina obudde bwe byalina okukola ebirala nange ate nina obudde bwe nina okukola ki okolamu ebirala okitegeera. So these people you are selling to the unsellable osigala ng'obannyonnyola. Sigala ku level yakuba nti omuntu bw'ajja n'akwebuuzaako nti ayagala kukola kantu osobola omugayidinga. Bw'akuwuliriza ayizulu bw'atakuwuliriza abireke. Ekyokulabirako wano Katonda gye. Tunulira menta.
Wasanyuka TV. Otunulire skiti za menta zakola ne Kalebule ku TikTok. Singa mu skiti ezo zezimu zisobola okupiikinga momentum ne ku YouTube. Okitegeera. Kitegeeza menta asobola okubeerawo nga ne waba akola ku TV nga akolayo nga passion. Asobola okusigala nga ate ye wava obuki. Kusala gwe kitegeera. But that is understanding this is an extension. Okitegeera. Line mwe bajjidde. Nino omuntu gwe nabadde njogera naye ali bulaayi eyo nga ayagala tandika kukola podcast. Ne mugamba why podcast? You were an actor. Lwaki olowooza acting yakuwuliriza? Olwaleero software yakusobozesa okuba nga omuntu omu osobola oku actinga part 3 mu luumu emu etenkana na wano. Lwaki towandiika busikiti oba okolagana ne banna abawandiika busikiti and you act? Lwaki olowooza nti buli omu alina kutuula nga Kasuku bw'atuula n'akyaza bakasire ne kiba? Content creation is wide. Ate gwe olwedde olina n'ekyakola kino ekyakuwuliriza okitegeera. Ogenda kubeera ku leediyo ng'olowooza olina kusoma mawulire nga sports gw'omanyi bw'omuteeka mu kantu agenda kukutambuza n'okusinga by'osobola okujja mu kusoma amawulire kwemu oba ku bbiri. Kati gwe obwongo bwo bukulowoozesa nti okwambala suuti n'osoma amawulire kiri fancy, but it is fancy ate tolina na ownership ku kintu ekyo. TV either ya Mwami Kalisa, NTV yabakyo kitegeera. Ninga ate bw'ojja wano n'okola content wo wa sports nga bw'osoma eri n'amawulire oyinza okumaliza nga wano yes you have the ownership and you are making the money and you are oli mu kuyingira ne mulumuzi z'otandikoze ekizotandiyingiddemu okitegeera. Tujjewo mentality ererigide era abantu abatategeera bwe batyo. Ate kati abantu abo abasinga kati obalaba nze n'abantu b'eŋŋamba nomuga nti negwe sports wo gwokola mulungi jangu eno. Ogenda lwa wayisewo ebbanga GSBM mugambye nti omwezi tusobola okuwangayo sente bweziti n'okola naffe. And you know what shocks the most, of course ante baagala twogere ku bintu bya sente. Kampuni ya betting ejja nga eri gy'olemedde gy'osomera amawulire omwezi ofuna million yes. Kampuni ya betting nejja ne million 5 ekugamba buli mwezi. Era nze mbafuna manyi ne bakuba amasimu naga Kasuku but challenge gye balina Abanauganda tebaagala kuwulira muntu mulala gwe agamba nti tukola sente. But anyway, what I'm trying to say is this now, as we conclude this topic. Of course, evudde eri ku Sheebah, we are glad now she's come, and you know that stuff. Chikulaga, china chichikulaga. Now this is no longer a mistake. Yes. Whether she wants the money, whether she wants to amplify her voice or whatever she wants, there is something now with digital social media. But now, if anyone near the president watches this or Baba Salawo, now the time has come. Yes. Because one, nobody knows zero. They are talking to the elites. Yes. The elites are not running the social media anymore. They are not running the numbers. Yes. The numbers. Mwami Nyombi. PS zawedi. Minister wa ICT bani mwenna Alani Kasujja abantu abogera oluzungu obudde mbataddeko lungi sigamba nti mubateekako but abantu abasinga obba obuzibu abalumya emitwe mumanyi we bali. The time has come for you to embrace them. Yes. How are you going to do it? We now have to start organizing the business. Abantu tubakategorizing gwe kati ogwa wano, gwogwa wano, gwogwa wano. We build structures. Because bino ebintu bye byalina ku bayimbi. Bagenda okujjukira abayimbi okugamba nti kati bana tusazeewo tuorganizinge. Nga they've spent over billions trying to so the same thing is going to happen here. These other countries we are talking about, they've already organized themselves. Also, by sports, social, oba digital media journalists, aba sports, twagala desk ebeerewo ku WUSPA, National Council of Sports. Otegedde. Kwegamba we streamline buli muntu tumunoonyeze waagwa. We tumuregulatingira. I know most people bawulira regulating. Government tunoonye turegulatingira abantu. Tukole structures. Tumanye era president yakihintingako leo twasembo bayo ng'agamba kati problem gye nnina abamu ogenda okwesanga bali mu
mu ministry ya gender, abalala science and innovation, abalala bali mu ICT. Katwetaaga okumanya how do we organize this space. Kati abantu bano bonna buli ajja okuformalizing omulimu abeere ng'amanyi waakola ki n'amateeka agamutwala oba okitegeera. Because now this is no longer just kujja. I know abamu tebakimanyi, but now this is a business. Abantu bali nnyo ennyonyi n'agenda e Bungereza gondi tebamulaba wano bani baisho speed tebazze wano okitegedde abawagizi base babadde wano. Yes, AFTV okitegedde babadde wano ne bakola omukolo munene nnyo wano kusenda gavumenti yateekamu ne sente. Katunulira nabana abaaki aba Uganda Tourism Board baleeta ba influencer okuva Egypt banyumirwe Uganda nge bashootinga content okulaga abantu beeri nti kikola so that is so and of course lastly kwembodinga Uganda okushowcasing ebintu byaffe n'ebisigadde baganda bange bino ebisigadde bye tulimu omulimu nga gutambula ffe tujja beerawo wano omulimu nga gutambula ng'okyalowooza ngenda teekayo nkube bukubi nduulu oli mu buzibu bw'amaanyi bw'oba okyatuddeyo ng'olowooza nti batuula wansi baabuti tebalina kye batugamba olw'okuba okyalinawo okyagenda ne bakuwaayo akakadde oli mu buzibu bw'amaanyi. Ensi etambula abasajja ab'amaanyi ba Bill Gates kati bali ku zi podcast. Abantu kabaga nina COVID bwe yali yakaggwa nina bakyali bange be nagamba baali balina kampani gye bakolera bwe batuuka ne bagamba basaleko abakozi kampani kyajanguyira nnyo okubeera mu abo be bagenda okusalako esigale ng'etambula. Ne mbagamba nno mukimanyi temulina mirimu okuggyako nga mukoze bino wammanga mwongedde okubeera skillful nti mwetaagibwa nnyo ku mulimu ogwo okubanga kisukkako ekirina okukoma okitegeera. Situation nga COVID bweridda mujja kuva ku mirimu ne baŋŋamba situation nga COVID teridda. Nina gwe nakubidde emabegakawo ne mugamba owulira amafuta bwe gambuka nti ye okimanyi kisobola okutuuka ekiseera kampani ne ziddamu ne zireyinga off nti ye waliwe baakusalirako nga balaba oli expendable waseetukawokko oba wookyali n'asirika nga bw'oba wookyali trust me weetegeke enjega yonna wejjira ku luno bagenda kutemaka ate ku luno bayinza obutakuzza kuba kaakati ate ensi we tulaga kigenda tuuka ekiseera ng'abantu batandise okuleeta AI technology okumugatta mu bizinesi zaabwe. Kitegeeza oteekeddwa okubanga eiza osobola okukozesa AI technology ono mukozesa ekyufu kyalina okukola oba osobola okubaako skill ey'enjawulo gye batasobola kufuna mu technology okitegeera. Kaakati gwe buli w'onoolowooza nti oli ku media nga mu biseera bya COVID yakusalako ne bagigaba naye abali insenshe ennyo be baabasigala gwe ne bakutemako. Olwaleero ng'okyaliyo ne enjege y'olutale ez'amafuta gagenda kulinnya era baddemu bakutemeko nga tonna kitegeera nti osobola okusigala ewuwo skill n'ogikozesa mu kuwandiika oba ne bwoba ng'otudde kangezi oli ku mulimu ng'ofunayo akadde n'owandiikawo post ku X otandika okukuza numbers zo then oli mu buzibu okitegeera. Tetugenda kufiirako kunnyonnyola nnyo kuba at the end of the day buli omu alina olugendo lwo lw'okulima kati ffe tetugenda kuva ku lwaffe kufiirako bw'obanga tokitegedde well and good. Avuka basinga bali organized, but of course okay. But let's katugende maso. We twafuna this week copyright amendment was signed into a law. Yes. So it's now the copyright amended law. 2026. And of course yagenda okujja nga TNS ne Sheebah bali mu court. Sheebah where she didn't show up. Yes. But what is the story there for starters? Because now KSA yagenda kubeera very landmark mu implementation ya etteeka lino lye baaleese. Ati kati problem ya KSA esooka ye mabega kituufu kate etteeka terikola nga lidda mabega. But for reference yes negudi gye baasindikiddeko wano Sheebah ng'ayita babayita ba SM and company advocates yawandiika ng'awandiikira TNS ng'abategeeza nti ye nga ye emirimu gye baakola bonna emirimu gigye yekka yalina ogikola ki
okugifunamu nga baba nga basigadde bakyagifunamu bakyagirepublishinga n'ebirala ebiringa ebyo eba exploitation yaki ya mirimu gye okitegeera era nga abawadde ne notices singa tebateeka wansi mirimu gye agenda kubanga akola ki nga abasuuwinga okitegeera kati bano ate bo ne bakola ki bo ne bamusuuwinga okwagala okujja akakase mu kkooti nti ddala emirimu gikola ki emirimu gigye yekka of course artist nga wali wansi wa lebo kizibu okujja n'ogamba nti emirimu gigyo artist nga towandiika music kizibu okujja n'ogamba nti emirimu gigyo artist nga toproducinga kizibu okujja n'ogamba nti emirimu gigyo kubanga kitegeeza olina okuprovidinga spreadsheet either eraga amaanyi g'omuwandiisi ne producer galinamu ne lebo oba n'oleeta endagaano eziraga nti omuwandiisi wamugula royalties ze n'omugiramu ddala producer wamugula n'omugjamu ba contributors bonna abagula n'obakola ki n'obajjamu okitegeera kakati obanga toyina bujulizi obwo ng'ate yo kampani esobola okuba nga ebuyina gwe yagulako oluyimba emuyina gwe yasasula production emuyina nga risiti yezirina nga ziri under TNS you have to either be a director owa TNS okuba nga olina share oba okuba nga olaga nti TNS kampani eyo okitegeera kizibu artist okera kumakya n'akola emirimu nga gyonna gigyo okitegeera olaba n'omugenzi the greatest Michael Jackson ba Babyface bamuwandiikiranga ennyimba ate n'akyakenolegi nti this was written by Babyface nga kiryokke gyali okitegeera era Babyface n'abanga royalties ze ngezo omuwandiisi alina zikola ki lwakuba Michael yali mugezi ng'amanyi okugula publishing rights zonna n'azitwala era Michael we yafiira yali owninga 50% ku Sony publishing rights za Sony ne distribution Michael we yafiira nga katalogo ya the Beatles iye Michael yafiira yegezaako mu kugula katalogo ya Bob Marley batabani ba Marley bagendayo omusaba obuyambi nga bagezaako okulwanirira okuza royalties za music wa taata abo mu family kumbe gwe bagenza osaba obuyambi naye agiramu interest yali agagikola kijigulo kitegeera so kati ye watu bwe yakola kibwe yali so kati oyo ye yalina n'ebiraga byonna nti bino bibye okitegeera so kakati Sheebah ebyo byonna waabanga tasobola bipresentinga kiba kitegeeza tasobola kukakasa nti emirimu gino gigye okitegeera kakati tuddako ne ku evidence y'abantu ababadde mu system okumala ebbanga amazima gali nti bwe banaatuuka okuleeta abajulizi abantu bonna bajja kugamba nti g'amazima TNS ye yakola Sheebah amazima gali nti Sheebah yaliwo naye ng'atambuddeko nga bikola ki nga tebinnatambula okitegeera bwe basinkana mu Good Life neesasika ne badda mu TNS ne bateekamu amaanyi gaabo ne bakola ki ne bakola bajja kuleeta omuwandiisi kageze omuwandiisi yawandiika luyimba ki balita nkwetaaga kwegomba bamubuuze nti owaaye ani yakugulako oluyimba ajja agambe nti Jeff ye yangulako oluyimba okitegeera baleete producer bamubuuze ani yakubuukinga okukola omulimu guno age nti Jeff ye yakola ki ye yambukinga challenge nandi ne mu nnyimba mulimu TNS okitegeera you don't stand a chance kiri kyetuddako kye baatugamba nti copyright and neighboring rights abayimbi abasinga bali ku neighboring rights yes performance what those things but the actual copyright ya muwandiisi era ye yagula rights z'omuwandiisi oba lebo kakati no waliwo n'ekintu ekimu baga nti copy master whoever pays for production owns the master eba yiye okitegeera who paid for the production bwaba yali TNS then TNS aina right kati kyoyina okulwana kwe kubanga rights ezizo zoyina okufunamu nga artist royalties ozikola ki ozifuna then omuvinga on nokola ebintu ebirala kitegeera nja kuba basaba ba artist wano wetulaga tugenda kwetaaga investment mu ndongo kubanga at least investor agenda kuba alaga bamulaga waafunira ekigenda okumudiscouraginga bwe bunnanfuusi bw'aba creatives ba creatives mugezeeko nnyo obutabeera bannanfuusi musikirize abantu abalina ssente zaabo okujja okuteekamu ssente Kasuku akuwa example olwaleero Kasuku okimanyi olwaleero osobola okukola alubamu eyiyo nti ena alubamu ya Kasuku ng'ogikoze otya ng'okedde ku makya n'ogamba omuyimbi kitaka nyimbira bulungi kitaka njagalayo oluyimba nze nteekamu production
nze nteekamu promotion, nze nteekamu production neza video nzirina, royalties zange zezino ezizo zeziri, okitegeera. N'ogamba Sheebah ebbanga lyetukolaganidde njagala ompeeyo ekirabo nti ki, nina omuwandiisi wange ye Ankoloni njagala awandiika ompeeyo oluyimba naye nga lwange lugenda ku alubamu yange eya Kasuku, okitegeera. Alubamu eyo n'ogenda n'oggulawo akawunti yo nti Kasuku Live boba productions, okitegeera, no publishing alubamu yo n'ogidistributinga bulungi. Kaakati gwe n'okozesa media connection zo ne ba DJ mikwano gyo ba Magic Touch baani ne ba making sure nti music yo naazannya. Kati royalties ezijja Kasuku Live Media n'abanga afunako, Sheebah n'afunako kati ye nga performer, Elijah n'afunako, kitegeera. Naye nga Kasuku Elijah tyagenda okufunamu, Kasuku amaanyi g'ayina agenda kupika nnyo alubamu eno. Kasuku ayina Bati, Kasuku ayina Uncle Eddie, Kasuku ayina Jenkins Mukasa, Kasuku ayina Kasirye asobola okwogera ku alubamu ye. So the album is going to be big. Nenga ya Kasuku kakati mwe in the long run namwe mba mukola kimufunako nenga ne Kasuku akoze kyafunyeko, kitegeera. Kakati obunafusi bwe bunaavaawo Kasuku n'afuna confidence eyo nti nange kanteekemu ezange mbe nga nsobola okufunira wano industry bwegenda okukola ki okutambula. Kasuku ajja kutya okujja olw'ensonga nti mukola ki mwagala ebintu by'ekiyayiya, kitegeera. Bwe kinaamunyumira ajja kutuulanga awo agambe naye lwaki kusikollaborating yo ne Lydia Jasmine. Lydia Jasmine ki ekiriwo? Jangu tukolaborating yo ku luyimba naye lwange audio musasula, omuwandiisi musasula, na kino nkisasula. Kitegeeza I own the publishing rights of this song, we are going to share distribution. Ebya promotion bindekere. Kasuku ayina abantu bejjinja bajja okkubira oluyimba luzannye ku radio ne mu mabaala, kali akantu kenzo ke yabadde nako kamonitaringe sente zikole ki zidde, okitegeera. Kakati abantu bwe batumwino bagazisa okujja n'ekigenda obbatiisa bonnanfuusi. Kasuku mwenna abasinga ekyabeetamye endongo yensonga mwali temulaba yemufuniramu nga tabayimbi babeefuulira. N'olwaleero artist ne wakwefuulira nga ligala empapulo zina alubamu yo oga Sheebah ne bwonvuma ebingi gw'omanyi. At least buli luyimba luno we luzannya akufunako, okitegeera. Kaakati gwe n'omanya nti ngenda kutandika enkolagana yange ne ba DJ nti DJ gundi nja kuwanga mention ne buli lw'otuula ku sente olina okuba oluyimba lwange. Kasuku engeri gy'otali nnyo mugumu ku ssente osobola okukola ekintu kiwa kye yakola nti osobola otuula ewantunula aba DJ abagenda ozannyanga basatu buli omu n'omuteerako ezzike no making sure the song is going to play ate mu night life obeerayo oli gy'atabeera. Kati ye n'abanga azanye performance byonna bibye yagenda performinga nenga gwena royalties wokola ozifunira, okitegeera. To encourage that ba artist bateekeddwa okuddamu amazima, okitegeera. Olwali tulina abaana ku social media olwaleero tikatika tugeze nti Sheebah Price mu mwagazisa okuba nti asobola otuuka ekiseera nga asobola okukwata miliyoni ze 5 n'azinvestinga mu EP. Kubanga ekisooka buba bugagga bwasibo nti alisigala bukola kyabufunako naye nga akimanyi ku maanyi ge g'ayina ne mikwano gye gy'asobola okwogera nagyo ne gimukolera gye kitandikoledde ggwe. Asobola okutambuza ki okutambuza ekintu ekyo, kitegeera. Asobola okuba nga alina ba DJ nga 2 nga mikwano gye nga bazannya mu bifo ebyenjawulo ng'oli asobola ozannya mu bifo bisatu ekiro kimu. That means we are going to nagenda ng'akuba music oyo omuyimbi n'ogenda n'operforminga ng'oluyimba lw'amaanyi bakupangisiza ye n'alinda n'aluliiramu eno. Yes, so ebintu ebyo tubikola eki tubyencouraging abantu okuba nga bakola ki nga bajja. So naye copyright eno kati yetegeeza ki kati yayise eri omuyimbi naddala. Omuyimbi bulijjo omutya n'okuggulawo akawunti nti eno akawunti yange ng'omuyimbi, okitegedde. Bulijjo mutya n'okuwandiisa kampani yammwe mwagala kukolera under the table government ereme kukola ki ereme kubalaba. Olwaleero ngenda kubabuulira the constant partners abazze mu ndongo abapya nga you need them obadde ng'obadduka naye kati they are a necessity. They have arrived. Asooka waggulu bamuyita Uganda Registration Service Bureau URSB. Oyo kaakati is a necessity. Oyo partner wo boyagala oba toyagala. Kampani gye wagaana okuwandiisa gyali olina okugitwala ogiwandiise so that emirimu gyo ginajjanga wansi wa kampani eyo nga bwe girikola ki. Kati you're going to begin dealing as a company, not as an individual. Yeah. Sente ezinaaba zikusasulwa ezivudde emirimu gyo tebagenda zikusanza makindi wa chairman ku kibati erina kubeera official account eyiyo sente kwe zikola ki kwe ziyita.
kakati bw'omala okugenda ewa patina wo URSB ne weewandiisa n'owandiisa n'emirimu gyo oggulewo n'akawunti ssente zo kwe zinaayitanga nga zikola ki nga zikuŋŋaanyiziddwa okitegeera UPRS agenda kufuuka patinawo mu ngeri gy'okwagala oba toyagala kubanga at the end of the day nga bamaze okukuŋŋaanya y'alina okutemaatema era naye ky'anaatema alina okumanya wakikola ki wakiteeka kakitegeeza ogenda kubeera ogobererwa okuva wewandiisizza omulimu gwo paka we gutandise okutambula paka ye bakuŋŋaanyizza paka woofunye akasente mu akawunti yo akasente olunaamala okutuula ku akawunti yo omusajja gw'obadde odduka ng'emisinde nga weekwese wansi w'emmeeza takulaba gwe bayita Uganda Revenue Authority awo eriisa alinawo jjo gyajja kuba akolaba ajja kutwalanga n'obudde obumanya lisiti URSB erina bameka UPRS erina bameka bakuŋŋaanyiza mmeka zitemaatemeddwa zitya okitegeera kaakati guno omusolo gwe gw'obadde ng'otera obutamuwa ogulaba oteekeddwa okutandika ogukola ki okugumuwa si kutiisa omusolo gwe teguba mungi ne gwa mpisa olina okuba disciplined enough okuguwaayo abantu abasinga kye batamanyi lwaki batya okuwandiisa amakampani balowooza nti oluwandiisa kampani URA etandikirawo kusolooza nedda buli mwaka olina okufayiringa returns you can file 0 returns nti bannaye amazima gali nti sikoze oba nkoze neze nakoze nazigulamu kamera nazigulamu kino bimprovinga mulimu olwa future ennungi okubanga enaakola ki n'ensigazaawo kino era ku kino kisobola otakisingibwa oba tekisobola kukola ki kutakisingibwa okitegeera abayimbi tumaze ng'ebbanga nga tubagamba you need professionals in your teams nga temukikkiriza olwaleero kigenda kudooningako nti weetaaga professional lawyer si gw'ogenda okusambasamba gw'ogenda okuwuliriza nga ajja n'akugamba nti my boss the work is released we have submitted to URSB this is our IRC number this is our this era kakati wano wetuyita okitegeera ogenda kuwalirizibwa okubeera na accountant oba tax consultant asobola okugamba nti okay bwe tuba nga tukoze bwe tuti ne bwe tuti tulina okukola bwe tuti ne bwe tufayiringa bwe tuti URA tulina ogiraga fomu bweti ne bweti ng'abantu abo bonna oteekeddwa okuba nga okkiriza okugabanako nabo ku mugaati atasateni level okitegeera buli streamlining ey'omulimu bwejja legitimization netandika okubeera serious ba creative muteekeddwa okwadaptinga embeera ze mubadde mutayina mulina okwadaptinga okutambulira mu system n'abantu be mubadde mutatambula nabo okusobola okufunamu yes the business is going to be there naye egenda kubanga yeetaaga ebiwandiiko ebitambulirako kubanga esobola okukola ki esobola okukola okitegeera so artist yenna funayo lawyer nga mukwano gwo mutandike enkolagana funayo taxi consultant nga mukwano gwo mutandike enkolagana balooya abali eyo bw'oba weetaaga ka refresher course aka copyright law genda okafune gende wa Council Brian Kajubi okitegeti yes kubanga business is coming abantu bagenda tandika obbakonkona wiringire nga temubagobye emisindo so ekikulu kyammwe kola era URA yatandika ekikwekweto abayimbi bali ku URA awo babayita omuko kitegedde kino kiri ne kakati mmwe bayimbi mmwe be bayita URA bw'emala okukunyiga n'ekolaga byonna byekulaze ky'oyinza okukola ekimu ku biyinza okukutaasa kwe kufuna a certified professional tax consultant n'otuulamu naye n'omubuulira amazima nti wano kyali bwe kiti wano kyali bwe kiti okitegeera n'addamu n'akuyambako okufayiringa buto oyinza okwekanga nga we bandikugiddeko emiliyoni 2 nga musobola okufayiringa byofayirinze we bimakinga sense to URA n'osobola okuba nga osobola okudabolinga down okitegeera nosasula miliyoni nga n'ekirala ekiringa ekyo okitegeera so tugenda kubasaba artist bannabitone ati wammwe mwe mumukola naye ate okumuprotectinga eriyo abasoma nga ye yasoma ekyo gwe mulimu gwe work okitegeera okusobola okwagazisa ba investor okujja the protection is now there kakati willingness yammwe to comply with the law yegenda okwagazisa bapundi okola ki okujja finally nga mmaliriza ku nsonga eyo ba artist bangi nakibagamba copyright tereese ssente copyright ereesebwa nannyini obwenkomeredde Eddie Kenzo we yabadde ayogera ku kintu ekyo mu mmotoka ye alina akantu ke yabadde nako
n'agamba kano mukalaba ke kagenda okuinstallingibwa buli bwe bakozesa music commercial. Oluyimba lwo lulina okuyita mu kantu ako. Bwe luyita mu kantu ako lugenda eri balubale balyoke babale emirundi gye wakola ki gye wazannya. Kaakati omulimu gugwo bali we bamala okukuwa nti URSB ekuwadde empapula nti omulimu gugwo okukakasa nti guyita mu kantu ako ekyo nakyo kikyo gwalina okukikola ki gwalina okukikola. The more you pass mu kantu ako kyekijja okola kitegeera kigenda kubazaayo okuddamu okuzimba enkolagana ennungi ne badijje bwe muba mwabasuula. Kibakomyawo wano osobola okufuna badijje lirustana badijje etania badijje etania mugenda kuddayo. They are back in business. Omuyimbi kigenda kwetaagisa okuddamu okubifurendinga manager wa restaurant ng'ekuba music commercial. Ojja kwagala okumanya manager wa cafe Javas bw'eba ezannya music. Ojja kwagala okumanya manager wa restaurant yonna bw'eba ezannya music. Lwaki? Agenda kuba akola ki? Ogenda kuba omwetaaga okukakasa nti osigala mu rotation. Okitegeera ebyo byonna oyinza obutasobola byekolera bwekka, kigenda kutuzzaayo ku kukola nga tiimu. As a team, yeah. Kuba waliwo abayimbi abakadde kadde abo twabajereganga nga bakoze mu restaurant bwabwe bajja kuddeyo beeteese bakube ennyimba zaabwe bagambe ku bazange zokka kuba kumakya paka lwaggulo nga alina akuumake. Papa Research ayinza okujja kikozesa ng'ekizampo. Papa Research ayinza okujja n'agamba kaakati dijje wano ojja kuba mwami Lutaayo okube mwami Mayinja muwala wange Nantume n'ono. Kakati bo baddeyo eri babala ekyuma kubanga ye bamanya ani omulala munnaffe alina woteeri naye nti mwami Lutaayo awonaleba alina gy'agiina egindi naye ataayize nti ani omulala agiina. Waliwo ono era naye yali muyimbi wa bandi bamuyita Chris Wajjaddi naye alina gy'alina emunyonyo. So kitegeeza kati tugenda mu gye bayita ecosystem nga abantu tulina okuddayo ne tulaba nti tukolagana buli omu afunemu buli omu agende eka nga ali happy. Waliwo omuyimbi gwensaasidde. Omuyimbi yalina management. Management ng'erina netiwaaka y'abadijje ng'eri nga ne bw'otamuzannya ku mpewo mu bifo ebituufu mwalina okuzannyibwa ebimalayo ng'azannya. Kakati omuyimbi oyo management eyo yagita. Bw'agita kitegeeza netiwaaka yaayo yonna eba egoyinze silent ku ggwe. Okitegeera omuyimbi oyo yandisapurayizinze nga abantu nti yandituuse ng'ekiseera nga royalties zaafuna bakaayana n'okukaayana nga tetumuwulira ku leediyo y'egindi naye ng'amaanyi ge gali mu ki gali mu mabaalo. Kitegeera so abayimbi tuddeyo ku drawing board we wabeeranga ne badijje nga mukwatagana bulungi, wabeeranga ne bapresenta nga mukwatagana bulungi, bamanager b'ebifo nga mukwatagana ezo oba zi petrol station na biki ebyo byonna ebizannya music commercial. Kakati ogenda kuba olina okuzimba network to make sure that you earn. Kitegeeza that will require investment, attract investors, mubeere beesimbu gye bali. Yes. A deal is a deal, but this one is bigger. Enjoy up to 50% off on AliExpress with your Airtel Money Global Pay card. Spend $100 and get $50 off. Spend $50 and get $20 off. Even at $15, you get $5 off. The more you shop, the more you save. Discounts are valid for a limited time only. Activate, load, transact now. Airtel Money. Instant, secure, borderless. So, okay. Now, I think now the last topic we are going to cover. Waliwo olutalo brewing. There is a brewing battle. Wakati wa Gravity, Bebe Cool Butcherman. Walulaba. Nabalabye. Bannaye Wabuyu. Ate Wabuyu amanyi okuyomba. Ate akaaba mangu. Wabuyu amanyi okuyomba ate akaaba mangu. Ye ayomba bw'akaaba. Naye nze ndowooza abantu bano balina okutunuulira contracts zaabwe zaali zigamba ki. Then kyemmanyi ekiyinza okuba nga kibatabula. Wayinza okubaawo either room ati ssente zaafuluma ne batazifuna. Nga wano bali bukunyeenyaamu to whom it may concern. Bamanye ekituufu oba ssente zaafuluma batezakola ki tezaafuluma. Kuba babadde bakkakkana nga Rasta yabagamba nti ssente tezinnakola ki tezinnafuluma.
kakati olwaleero okuvaayo ne baakabwe bati balinga abagezaako okunyeenya okitegeera oyinza n'okwekanga nga waliwo okunyeenya to whom it may concern amanye nti bano baakola bateekeddwa okukola ki eriyo n'abayinza okuba ne school of thought ti okulayira ekunaggwa bayinza okubeerabira so nga they see this as an opportunity okujja okukola ki okukyakyala naye nga ye Gravity alina ensonga gye yabadde awa nga ye bwe yagambye nti Rasta yanyiigamukko ng'asisinkanye omukulu era nabwo omukulu aba akuwadde takwaga kati omukulu ze yampa zikwataganira wana zino okitegeera omanyi president nno naye aliko ekikono naye olaba nabadde nina interview gye ndaba eya Donizera n'Alani Cruz nga nnyonnyola abantu abamuli ku gaadi abazitaddeyo bati abasobola okwasa nga bakulembedde ekyamaani kuku Donizera mugagga waffe tetwagala nnyo asemberera mugagga oyinza oleeta obuzibu nga tetumanyi Bukasuku olukokola yaluteekako akuuma ka olodiga nti bw'alukkuba ne woobaka nyama Kasuku Denoni Basiima Noludini Ntege gaali ku nseke nnyingi nze ate kati wano nze olaba nze leeyo esooka wano kati bw'olemerera okunkulakinga gwoba oweddeyo naye ate waliwo leeya gye yeeyongera okukalubira tize bw'onvaako ate ogwa ku Denoni bw'ova ku Denoni n'ogwa ku Basiima n'ogwa ku Noludini ate Noludini eggumba Noludini akuba kati kasita okulakinga Noludini oba omaze otuuka ku Basiima kasita okutulawo awo ng'otadde awo ng'omanya otuuse ku Donizera ofune ne baba ekyo eyo ayanidde omu eri awo mpitirivu nnyo eringa ya Isirayiri twagiteekawo era tukyebuuza Alani Cruz yayiseewa yagambye yayiseewa Denoni yayiseewa Denoni ekyo kitegeerekeka so kakati bwe kibanga ne Donizera ayinako zino kati eri waleti ya national wallet anti kye bayita okuuma abagagga kye twagala luseke nyamunyamu dyagaya kuuma abagagga edition ye yali awo kakati mbu Rasta ekikwatagana n'okutuuka ku mugagga nga toyise mu ye kimutabulira ddala alabika ng'oyinza Jenkins Mukasa gy'ayita capillarity oyinza ogikyamya mango okitegeera so kakati Gravity agamba bwembanga nakutoloseeko n'empitawo eri kyenziza eri tokijjokera wano nakola ki wano nakola okitegeera naye nga nze kyenrespectinga mu campaign ezo amazima gali nti newankubadde siwagira kya Gravity kuvaayo ku TikTok I appreciated Gravity y'omu ku ba artist abaakola mu campaign eyo Wabuyu yakola ebyaddala era nkakasa buli omu asobola okukikkiriza ne bwe tugamba kuba ddu muyimbi ki omu ku baasinga okukola mu campaign Wabuyu yakola ki yakola naye nze ndowooza nga basajja bakulu TikTok bamaze okikakasa nti si solution okuggyako nga bayateesezza banyeenye gye kiva bwe baba nga tebaateesezza TikTok si solution tegabanga ku solution yonna buli azze ku TikTok it ends in tears. I want to agree with you but nange ndakirowoozezaamu because I've seen it several times kati ennaku zino buli omu anyeenyaamu president agenda layira abantu bali ku ttaamu egenda n'ebyayo buli omu aga musajja agende nga ffe atuwadde ezaffe era next week ogenda kulaba abantu abo nga bafunye ssente nga babawadde oba nga bamiitinze bo nga bo bamiitinze oba nga bamiitinze president so esobola okubeeramu angling eyo oba nga n'omukulu yennyini naye agamba nti bemunanyeenyaamu nange kimpa grounds eri bagamba bannaye nange banyeenya kuba somehow I don't know ebintu bya state bikola bwe bityo I am one of the very few people who doesn't believe mfunyeeko phone calls tukutwale wa president naye nga neebuuza nnyo because I'm a firm believer nti when you decide to deal with the president walina okubeerawo ekintu ekikutwala oddiiringa ne president unfortunately these days ndaba nnyo petty things but then nogamba why if it is the movement let us join the movement fena tutambulira awo ekyokola bimu ku byali byaŋŋaana ennyo okumiitinga president omuntu akukwata ne bw'obeera nga oli w'amaanyi oli akubira essimu nga weebase ng'oli w'amaanyi n'agamba
president actually abantu tebakugamba nti president yakuyita baga nti njagala kutwala wa president are you ready tugende kati so because of that no genda sometimes they prepare but that is going to be your godfather forever neba abatachimanyiko tayagala la president ngatamanyi tayagala okitegeera Fortunately, the protocol nze kati nabigoberera era nze nina abankubira amasimu Kasuku tusobola okuyamba ne sente zinona so nembaga nti bannaye bano be batwala bw'oba olina kyonna ky'oyagala okunnyonnyola nze kasita bano bakkiriza kuba saagala kwegoba n'abantu okitegedde kuba otuukayo agenda gy'oliko ntuufu ebintu bitambula oli n'agisabotagi nga lwa kintu kimu lwaki tewamugambye nti okola ki nti ogenda so ndowooza Bebe Cool bwebanga kyebamunenya ayinza okuba naye alina omugaati gwe nga tayagala oguzanyire mubuzanyisi ogulinnyelinnyemu bwotyo n'aguhata omugaati agukola eki naye kyendowooza nti bekibeera nga si byo ebiri bye twogeddeko ebintu bya ddala obwavu bungi nnyo ennaku zino obwavu bungi nina gwe nadde ngenda okukuba oluyi wa booda nabadde ku booda mpaakinze omusajja muwadde emitwalo 5 jako omutwalo makerera awo Kasuku sente namuga ngenda kukuba oluyi Kasuku sente zaffe nemuga ngenda kukuba oluyi nadde ntandise otambula ogenda gyali bayina katende lwaki kuba kati saawa eno waliwo obwavu obunnuma bentandika owulira omuntu aŋŋamba ebyo ebyekisiru ng'ate sirina na ssente you know kati banate abawagira NRM ekizibu kye bayina kati ne bwe baagala okwogera nti bannaye obwavu butuluma they are going to mock them genda president abawe ssente genda okitegeera so embeera etegeereka oluusi bwe balaba bavuddeyo banyiivu neze Kasuku kakuga ekintu kino Kasuku kimanyi abantu abasinga balowooza ndi ku perolo ya gavumenti bw'olwokuba njogera ebintu biri positive nakyo kisoboka era abantu abasinga bamanyi nti nze nayoola nzibu nze mbeera ne mbakyali bange oli n'agamba kati olaba n'ekisozi saaliyo saalabikira mu kamera naye olisanga omuntu nga kyali olaga mwagende ba pulezidenti mwala ba pulezidenti okitegeera so abantu balina perception eyo nti bo balowooza mu Uganda buli muntu ayogera ekintu ekiri positive aba state agent ate kati ekisinga okubeera fane nti in the moment ng'oyogera ebiri positive nga bakuyita state agent kati ate state tesobola kwegaana naye bw'okeera ku makya ng'oyagala okukakasa nti buli kimu bakiwulira kati yogera ekiri negative kati abajja kukulaga nti bulijjo bakola ki bulijjo bakulaba so I believe abantu abo baba nga baakola prioritize them mubawe ssente kubanga bye ebyamazima nti omuntu ayinza n'okuba nga sigamba nti amuyinako obuzibu naye nga kizibu omukakasa nti wakolera pulezidenti ate kati onoonyayo miliyoni 5 oba 10 okitegeera kakati ye challenge abasinga bo gye bakola kiye baba namu it is better n'omuwa ssente ze n'azoonoona n'atakwekwasa nti abanja ggwe kubanga nkakasa bwe twagendera mu kalulu ebibiina biba ne budget eyigenda mu kalulu so siraba we kimakingira sense yakuba nti you had a budget nga mugenda mu kalulu kati ate okandaaliriza abantu bano basasula ate nga babeerawo ne bawulira ati ate eriyo project endala ezakola ki ezasasula eriyo office ze balaba nga zo zitambuza emirimu gyazo nga kyali part of campaign okitegeera I think it is better secretariat y'NRM bwe beeyina okubasasula ebawe ssente zaabo bagende bazeeyonoonere bange tebalina kibi secretariat erina abaayo Kenzo yali adiiringa naye bo baabakiriyalinga simanyi so bano tunawulirako eri naye ndowooza n'ekirala going forward ku bintu bye tulabye kati olaba ng'ekyo kyoyogedde kati nga olaba I don't know how far mandate ya ONC bwegenda ne kati ebintu nga bino byandibadde mu ofiisi yaabwe office of the national chairman nti waliwo abantu abamu mu byobufuzi kiringera bwolaba ne gundi ensi zonna waliwo abasajja nga bo bawujja bunyama bwa gavumenti bo baliwo kulumba waliwo bayita ba useful idiots ze bakunyonyola bali naye balina we babateeka nga balina ka office ke bayingiramu kuba most times tebabeera mu structure ya gavumenti okitegeera naye bafuna we babateeka nga ze ezaabwe ziyitaawo abo babeera informal abo nno be bantu abasinga okubeera nga bo ne ku munaana ogw'ekiro pulezidenti batuula ne bamulaba problem ya ONC gye yafuna nga tugenda mu campaign
oyo bemmanyi abaana abakozeeko ne nina mikwano gyange be yateekako abakola naye abasasula bulungi naye bwe twali tugenda mu kalulu bamukuba kino ekikokola ne bamujja mu ebyo era ne bamusindika mu kuba nti alina kukuuma kalulu kakati ye brigade gye yali ategese okuba nti egenda kuba mu campaign era babalaba abamu nga basaasanya abamu n'asigala ng'alina engeri gyabakoze eki gyabaleeteyinizemu okitegeera kyoyogera kituufu yandibadde omuntu omwe kuba yali akakasiddwako nti baayina tebakompuleyininga so oba osanga n'abayimbi be yali akozeeko nabo mu project omuyimbi yasasulwanga fule before nga tannatuuka gwe weekyanganga oba oluusi toyimbi oba tokoze eki naye nga yakoze yakusasudde okitegeera kati awo ekizibu ekiba ku kampeyini z'NRM kimu olaba bino ebintu bye babeerangamu simanya iPod National Consultative Forum yesinga ababaka abangi kati yesinga okufuna sente ki ennyingi eri mu buyinza kati mu biseera bya kampeyini ebyaddala enkokola ziba nnyingi nga buli omu ayagala okukwata ki mu kukwasa basobola okukwasa omuntu omukyamu n'atatuukiriza byateekeddwa kutuukiriza akavuyo ne kakola kino kajjanga naye nga kyonna kuba mu kuba nti baba ne ssente nnyingi ng'abalwana bangi so kakati noze kyendowooza kuba nina abaana bangi bendabanga era baliyo bakolima ne ba tiktoka bennyini kati abajja ne bakuba ekintu n'ebisigadde babafunira office ng'eyo ba ONC oba zino government interaction center ne babeera awo nga bo balinawo sente zaabwe teziri mu structure naye gwe boogira bekasaba ne bakurecognizinga nga bakuteeka ku mwezi oba kugamba emergency funds be batyo bintu bino nebeera kati saawa eno singa bamanyi nti twafuna budget ya ONC maybe Bebe Kulu yakulembera kino sente ze yazifuna under that abayimbi yasobola kuba kyemmanyi Bebe Kulu tasobola kubeera nga yafuna sente ezo n'abeera nga tasasulanga bano bantu okitegeera kuba naye ejjukira yamala ku meeting president n'amugamba go ahead kati kino kiri under you era be yasasulako abamu yasooka n'abaweze yabawaayo zine n'atuuka n'alabanga kati nange nsigadde bwenti but anyway we are waiting to see of course as things still unfold and how it will end for now we have to leave this place until next time mubeere bulungi mweraba. The views expressed on Kasuku Live do not reflect those of the host, producers, or management. They are solely of individuals providing them and do not represent or reflect the official policy or position of this YouTube channel. Ruzungu kade Kasuku tujikole sawa namba Ruzungu Ruzungu tugenda mu kujjere kutoka ntoko nimbuzi ndekuno arabohora babaddi abakyala wale somuyomba nyembuto katonda ya kyembuto genda weji waminge yabaweereza buno bukeeke obutini singa babu mutwale bamusonseka mu kamwa bwonna n'abufulumiza mu nnyindo Sheebah alina guno omugo gwa Musa wayitista premium detergent waliwo wanangabi ebola y'akasajja kasendi kalimba bannange esendi bannange